Yes, mbaaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya mwena mwena abafollowinga Fuad TV? Ne mbeebaza ne mbagamba nti kyemwakola kyamaanyi okuba nga mwasubscribinga ne munyiga ne kade. Embeera ya Sammy owa Mighty Family eyongera okuba nga ekaabya. Bamukozeko operation naye ng'ekyamazima ali bubi. Sammy, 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 Sammy ali bubi, era mbagamba nti mwongere okuba nga mumusabira kubanga ekyamazima bo obulamu bwe buli mu lusuubo. Obulamu bwa Sammy buli mu lusuubo, ali mu bulumi obutagambika, era gw'olengera mu kifaananyi ye maama we. Nga omanyi maama yakubeerera, era ebiseera ebisinga omuntu bw'aba ne nnyina ng'akyali mulamu nga tannafa, ebiseera ebisinga bw'oba ofunye obuzibu aba ajja kukubeererawo mu ngeri yonna. Ndoza olengera maama ng'amubudaabuda. Operation yatambudde bulungi eyasoose, naye embeera si ndoza olengera afukira mu lupiira. A e e e, eyo yensi, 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 yensi. Ekyamazima kyo bambi si lungi ku side ya mwongere okuba nga mumusabira kubanga situation gyalimu yo si nnungi. Stay on YouTube platform, ojja kuba ofuna ebisinga ate ebyakabi, ebyettabbu, ebyomutawaana, ojja kuba obifunira wano ku Fuad TV. Gigwe just followinga ate subscribinga, onyige naye. Kati ndowooza olengera oluseke kalinga ka pipe, kalinga ka pipe, kiraga ndowooza afukira mu lupiira olwo. E, afukira mu ka pipe ako, kalinga luseke, Kalinga luseke olw'ensonga ndowooza bambi takyalina ngejjanza kubanga ye kugamba yeewanirira so okuba nga afuka omusulo guyita mu lupiira olwo. Obulumi obwo si byangu. Mukama Katonda ayongere okuba nga musuusa. Bannange, waliwo ebiseera ebisinga obulamu bwe butuuka n'ogamba, oba ki ekigenda mu maaso, ki ekigenda mu maaso, nga teweetegeera. Kati ye Sammy, Sammy obulwadde bwamulumba nga obw'okusaaga. Abasinga bagamba nti abaleetera Sammy okuba nga ali mu situation, bagamba nti babyakwerinda, nti be bamukuba okuba nti nali mu situation bweti. Kugambye byebiriwo akadde kano ebitrendinga ku social media, naye ng'embeera ye bwetyo bweri. Ono avuddeyo nalajandira Museveni ng'agamba nti Museveni akole ki? Amuyambeko mu kumujjanjaba. Abasinga bagambye nti aa, era olina okuba nga osaba Museveni olw'ensonga nti abapoliisi bennyini nti be baatuusa Sammy ku kino ekikolwa. Sammy agenze ku mukutu gwe ogwa Facebook n'apostingayo, ngenda kuba mbateeko ka screenshot, ng'asaba Museveni amukole ki? Amuyambeko, nti amukwasaganyizeeko nti mu by'obujjanjabi. Jjukira NUP baava ne bagamba nti Sammy mbega, era nti no bo tebayinza kumuwa nga bakola ki? Bamuwa obuyambi. Bagamba nti bamugwamu nti mbega, era nti no mbega wa state, era ennaku zino Lumbuye abadde amuyisaamu eggaali, babadde beetwalagana ne Lumbuye. Akati no munange byebiriwo, era nga Sammy agenze nawandiika obubaka ku mukutu gwe ogwa Facebook ng'agamba nti asaba Museveni akole ki? Amukugamba nga bunaagamba nti omuntu ankwasaganyizeeko, kugamba amukwasaganyizeeko mu by'obujjanjabi bwe. Ndowooza olengera afukira mu lupiira, afukira mu kaseke. Si byangu, si byangu, si byangu. Abasinga bagamba nti poliisi eyakuba Sammy okubanga atwakulinesa n'okuba nti nno olengera gwe oluseke, lengera oluseke, laba, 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 si byangu. Tunongere okuba nga mugumya, naye nga si byangu akadde kano. Mwongere okuba nga mumusabira Sammy, byalimu byakaseera kano si kalungi. Kyamazima kaseera kazibu nnyo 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 nnyo. Mbeebaza, mbagamba nti kyemwakola kyamaanyi okuba nga mwasubscribinga ate nemunyiga kadi bagita Fuad TV kyabalimuyira akakata kwosa ne Saudi Arabia. Bagamba nti kyemwakola kyamaanyi okuba nti no mwasubscribinga ate nemunyiga ne kukade. Mubeere bulungi. Fuad TV, mbagala nnyo, mweraba.